Utelevu mbaniriza kuyo na jemisenzi lo kubela ngate mogo belera Fahadi Proji azizuge manya ranga nyongi lo kubela ngate mbabuza ako Abuli umja senzi da abala bila au mkanada Vancouver Mkula chama nyonyi nida mba lo kubela ngate Mogo belera senzi tolo dozo na zona. Thank you so much. Mabita Fahadi Proji ranga guompia liwa no. Make sure you subscribe. Wabuta sabo mauli le chikapo HT watanda wa kubela ngato o subscribe inga Tego ya subscribe ngeda. Thank you so much. Ka notification bell kali yawe bali bali. Toke da bida. Kanono kakujamba ko oku alertinga whenever upload an update. Waja kubida ngotudao. Ka notification ikajewa gulo. Ntikakacha a. Walo at HPIH. Kaguao. So subscribe nga. Ateke nika notification bell kakoneko. Kajewa kweta option. So tukona kwa option yesoka. Echi nchupide nga. Atechi tambule ya bulu unji dala maridadi sana. Nsunga no nyeji nyezi genda maso. Mugwanga Uganda. Iranga tupede tuwa kamulo kubambo tambi. Ate champion Gudo. Champion Gudo, mumanyi bulungi nyo oyomwana tera okutambula ne alien skin mbife benja uloedanga chika bionei bouncer obaya abadde nga bouncer wa alien skin oja kumbuza lwachi ngabanti abadde wabula sosi ye bouncer kakati emabega kawe bintu byajjanga ebisaaga MC Kati nabiyingira mwawo ngagabantu omwana ono yayinoneka omwana ono tasoma era bamukoyesa bukoyesa wabula tasoma eranga kino kyaddiridde ministomo mwera bidde mukamanya yayingidde mu nsonga zino eranga gyebyaggweredde champion Gudo yazeeyo mu ghetto Kawempe. Yes, champion Gudo ayazeeyo mu ghetto Kawempe erijji yali yatandikira eranga eno alien skin gye yamusanga na beranga ate amutwala amwegattako mu kibiina kye kya Fangon Forest eranga ensonga no zikute wansi ne waggulu eranga byonna byonna ndoza kambikuwa mu katambi nameme kwogera bingi nyo byonna kambikuwa mu katambi awo berenga ate obirabirako biki bigenda mu maaso side eyo video eno as usual tandikana like make a shot to likinga tutekebwa mu sente banaffe aba tap send eranga tap send bakutegeeza nti osobola okubeera nga ate osindika sente mu nsi yonna yonna agiwandagadde okubeera nga ate owereza sente wabula abonabo kweseza promo code Fahadi 1137 Fahadi tekuli ichili FAHAD gatako 1137 wanaona tuwali space chigambo chili chemu chekute beda ngate okwesa eyo promo code osobola kubeda ngate uwefunirayo mitwalo etano jabwerere ku mulongo gwo unagusoso kubeda ngate o sindika kankudira mukwesa promo code eyo Fahadi FAHAD 1137 oberenga te uwefunira ate emitwalo etano eranga jirunjige na kuberanga jabwerere jabwerere emitwalo etano Ugandan shillings bwonuona abanga osindika so kweza tap send gedo downloading eka application ya kalunji nyonyo rate yako ebera waguru ebera ngate okakozesa ate oberenga te uwefunira omukisa guno gena okagulewo waluo ukoleta transaction yao once one wajia kula gechigambo have a promo code kuona konti yes bukona o then uandikeo Fahadi 1137 chigambo chiri chimu chekute then uja kubeda ngate wefu ni de mitualo etano ya welele so kapisa utambi mno later on kumaula amaule na malala manji nyo tembao kani Gudo ya geze Kawempe ane Gudo hey Gudo yasha azuri kwa mtu kadina. Neta na ya techo chini yao. Techo chini yao kuvanga. Baga la kusura dogo ngao ba sura ba fresh kid ne ba feriska. Tegede. Aya di Gudo, ani kadi Gudo tashora kugonga ni songa. Gudo simu yebi fa abasumbu te kuwa, tuwe na man of all season. Tegede tu ino ba sumbu apa kumujaza asemba yu. Jegira mwana. Nenga gojono kuma mu kasola kugwa jachi. Badogo banje ni kusikiti te basoma mwana. Bali bubi. Yase ni basenda kusoma abantu nga mukaga. Nenga ji. Yes, sasa mwa ngamu na sasa ndio. Mama umwana data umwana. Okuja unga baga la tunda masomero gawe mwana baba inatusa surabu sasuzi olaba nizu nachigamba kati sindi kwa munga bagwe soko usindi kilabu juba wele zino kwa wala zize kutuvi kwa kati sato usayosu mbunu wagambi leto mwana kwa kati sindi manyo kula kutuvi
Waleta na bazadde abatalinyo. Kanina kati nkusoma ona kusoma bagambo kati sanga mbere okwenda kati njaja kumbuza lebu. Kati si akolanga ani musomisa oba wa media. Kati ayinza okuba kati ayinza okubanga nga yebasa. Obagamba je ki? Bali be kati ugani nga je so jinda kumanya bakati nga yebasa. Kati nenge chikuru chabyo na bobaro omanye chiriwo alien ye aba abantu bano bo bayine bigendirira byota inza kutegera okusokera dala nja kugamba nti Gudo aina waba dabere ebanga dene si changu nyo Gudo si talent oteka kono jako okitegedde kati ekyo namba emu namba biri ekintu kino kirina ekintu kyekigenda okuleeta ekibi mu bantu nti omuntu abantu baagala nnyo ebintu ebiwedde kubanga entoba gy'otobye n'omwana oyo okumujja gy'omujja okumuleeta nti ettaala olunaku lwali ettaala kweri nti afazaali omuzadde yena alimu ku magezi yali badde ajja n'agamba bannange mwebale nnyo mwebalire ddala okitegeddeyo yes kwegamba mwebale nnyo kati mindset kangu sokuya nkozeeko waneno Kuhuza bazadde bameka abantu okirira nga kinamba kyaliba nga alina n'essente zaabwe nongo lyakuwa mwana we naye ate kati ebya Gudo mubadde mulina relationship oba okitegeera mubadde mulina enkolagana nagamba siri mu business okitegeera siri mu business omwana we omukolera eki kubanga ate olwatonga akuwa omwana we ate nga tuba mu bikomera n'omugamba Je suis là pour vous dire que je suis là. Nze kamuwabire mu lumu kubanga kidogo tumwagalawo ng'ali ku kiddo mwana kubanga obadde omuvimbisa fiti mwana bakwa abo bapikerere ababagamba mbu biki biki baagala kulemesa gundi ya mwana naye balimba tera ayinza linnya mukisa gwa munne kuba guba gugwe kubula n'engalo tezenkana okusoma kuba ayina okusoma naye talina kusomera Kampala parents kubanga ne Makindye waliyo amasomero atenga kumpi nze nina kintu kyembadde nebuuza wali nembuuza Kampala parents ye minister of education Gudo Swabacha ng'abidda mu MC Cuts simanyi kyofa mulenzi kiki kyofa Kati wagenze ku makya olw'okuba oba baakuwa ssente simanyi naye wagenze ku makya noonoonya muzeeyi gye yali yeekweka era tulinabadde soroti nze bankubidde simu kebera status zange nabadde soroti sirina budde bukeera bankubira simu nenkola kyebaŋŋanda mwegaana tuli happen ti wamuziza gye yali yeekweka ekyo kituufu nakyo nkiwulidde wali kagambe kino ekintu wagambye ogenda leeta balooyabo leta baloyabo tugende mu kkooti oba Gudo golaba yali ayambaddeko ku mpale ya muzeeyi nga muzeeyi ye yagigula ye yennyini essaawa zino avudde yalaga yagaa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 a
ulira ebyabaze bije ku live Gudo esawa zino basobola otulira kubanze alien ya mpenda blood ebyabaze bije ku live basale mtu yambe mjuwe muto wa fasemba yo mjuwa macha omukisa gwa Gudo ku Gudo blood ebyabaze bije ku live tembuza blood omwami asenga gamba yetata wa moye tata wa mwekitufu atuchi accepti nze muzei wafete tuge na mwega na mukamera na yetu wajete tumanjari hako mnyewo bukomi na zemo mula wako na mula vye maulire gwete ya mkulu wabwe na mku vile simu ngataji kuata kumaze na mweka ngangali maulire nengamba hii muzei ate ya chimye chimi maulire sawa zinalaganchu mwana mpako mwari mwasemba diyo laba tata wa mwe tuasembo laba tata waisewe miaka yaleka Gudo nga aine mieze na okay yaleka Gudo nga aine mieze na amalayo
Mukumala yo yaleka mama nga ino olubuto olulalo lwa muto wange. Hmm. Kati gwe kati toso sawa zino nze abaddewo nga tata wa Gudo. Okay. Buli kimu kyakola nze abadde abeera naye. Muzeyi wamunonyeza era tetugenda kukola ki? Kunyigira tukwebaza tu appreciate nga wamunonyeza n'omuzza wadde yali yabula. Bannange sinze namunonyeza namusanzeewo. Anze nebaza kuwamuzza simanyi gyali. Okay. Oshegera. Namusanzeewo neba namawulire. Mukulu wa Gudo. Mama ye yakukiriza gwe nga mukulu wa Gudo. Gudo abeere ne alien skin. Yensonga lwaki nange ndi wano. Okay. Ada ya kuwerera. Alien ya mperera, mama ya mperera sini kati sitongasa. Mama ya mperera sini ya 5. Na tubayo kibanda na tujja sini ya 6 alien ya jimperera ya badawerera ne muto wange. Chogama mwe. Okay. Mbagambe tuwe gairide mwaziza muzeyi wape mwatu yambye. Ne mwe gate gate ne muzeyi. Ze mwagala owerera mu Gudo muziwerere mu mutasemba yo kuwa wali ate tamwe wedde tajisomye. Bloody. Oh. Bloody. Oshegera. Good blood. Kakatulire. Muzeyi wadde muzeyi tetayi. Nange bangu basibidi. Nakute tulitamu omuntu ngokuze ne single maza gwe. Brote simu sungu singa tusoro kwata ate tugenda kuyomba. Wanjiri yaze kuyomba. Kanye. Eh. Kulira. Nemewe kuyomba. Ngezi. Eh? Ekisokera dala kati ekintu kya isao. Kati gwa ngambo ti ambo abantu bazise ne batukirira gwe. Bakutukiridde kitufu. Nange kenyini mtu mkulu wela na nze yalaga ne kibanda video nga tajira bangana kone mugamba mbano bawade scholarship Gudo.